Badde mbeera yo mpola mpola. Badde nga gyendi mpola. Mu Kampala. Nga nkola mirimu gyange nga ndi mukweyiya. Mirimu mingi. Ndi business woman. N'okuyiya music mpola mpola. Okay, it is an initiative ya bavubuka bagiyita Steady Youth Initiative. Tukola emirimu mingi nja kujja nje bategeeze nga tugenda gilonchinga. Music namuwumuzaamu olwa pressure, nalina pressure mu media, pressure mu bantu n'ebizibu bye nalina byemwamanya. So ne bampa advice ne baŋŋamba taking a break nsobole okuddamu okutegeera kuba nali nkiluuzinze mpola. So Mukama nyambe nti ngenda nkumawo mpola mpola okuddamu okutereera. Ani? Nasemba muwuliza ndowooza last oba 2 years ago wenzijukira kuba namukubirako essimu nga njagala tulekera okulwanagana mu mawulire nga kiri it was affecting me ennyonyo ne mukubira nze ne munoonya ne mugamba tubimalewo ne musaba ne mugana ebyo ebintu bye mwa uploadinga ku mawulire olaga ku YouTube about me ne musaba yes ne musaba ne mugamba saba mubijeyo ne musaba bulungi mugamba tukole let's have some peace talks. So nakkiriza kati ndowooza kwe kulanga embeera egenda ekyukamu kati ne fight tezikyali z'amaanyi. Embwa ebiriwa simanyi bwenyinza kiddamu ekyo kuba buli muntu yatwala kikye. Bwe mbyogerako nze bindeetera pain ku mutima kubanga tewali muntu ayinza kwagala kutuusibwako kintu ekyo. So ekyo nakireka World a judging nga bweyagala Katonda yamanyi ekituufu. Eya rasta biki ebyo simanyi nze nasemba okumulaba ndoza tuwasitu yazego nga mulaba ali healthy ebyokulaba nabiwulira buwulizi ebyakufuuka rasta mbiraba bulabi but sirina kyenyinza byogerako decision zize wa muntu mukulu yamanyi I don't know what to say honestly. Enkolagana eriwo ndowooza amanyi magi nange manyi pasita igandi gyali ekirungi nti tewakyaliwo trench yamanyi bw'aba awulidde ekintu atanaba ku reactinga asoka nambuuza that's what I expect sikman wanange namusaba ne mugamba bwobanga owulidde ekintu osooka ombuuze. So ekyo kyekiriwo ne bwaba njogeddeko ekintu nsooka ne mubuuza what's going on yeah because twa agreeing ekyo kyemmanyi tulekera okuddayo okukola fight ku media that's what I know. Magi jendi tondaba jendi ndi mulamu Bena. Yes, Bena jali Bena naye abadde yawumula music because ebizibu byange byamuzingiramu ate nga nze nali driving force. So netugamba taking a break fenna tugenda kumawera fenna but she's fine. Yes. Yeah, kubanga ndi myaka 11 nze nga nkola ku rally za president nga ndi 11 years era nali mpafominga ku kisaawe Entebbe nga tuwelkaminga president we Nigeria by then baali bamuyita Obasanjo. President Museveni nandaba ne talent gye nali nina nampita natandika okumpeerera mpaka lwe namala byonna nga yabikolako ye mwenyini yeyampita. So nali mpafominga n'oyo kaweyo w'ekibuto ekinene Samads eyo group president mweyanzijja. So okuva eyo nga nkola ku rali zonna tugenze Kyankwanzi tugenze Eggulu tutambude. So mwetemwakandaba nti nakajja kati kuva dda nga nze ndi majega NRM.